Poliisi n'amagye bikedde kusalako abantu bonna obwedda bajja ku kitebe kya FDC Najanankumbi. Era bangi balemeseddwa okuyingira. Wabaddewo okusindikagana wakati wa poliisi n'abawagizi abakedde okujja okwetaba mu kusaba okwawerebwa kkooti wiiki ewedde. Obwedda buli gwe bakwata ng'ateekebwa kkabangali ng'atwalibwa ku poliisi ez'enjawulo. Pastor Happy Ngabo akulembera okusaba naye akwatiddwa. Katonda ajja kutuyamba tusobole okufuna obuwanguzi eri eggwanga lyaffe. Naye bino bye mbadde mbagamba nga bye bitulumya okulaba nga tusabira Katonda. Tusaba Katonda. Mu balala bakwatiddwa kuliko loodi meya Erias Lukwago, Dr. Stella Nyanzi ssaako n'abavubuka abalala obwedda abakungaanidde ku kitebe. Yoe Kasangati poliisi egedde ku ssemisanvu mu kkubo eridda mu maka aga Dr. Kizza Besigye Kasangati okumuziyiza okufuluma. Besigye abadde n'abakulembeze abamu ab'ekibiina tebamuganyiza kufuluma nnyumba. Tewali teeka mu Uganda, tewali alina obuyinza bwonna mu Uganda okukkiriza omuntu okusibwa nga tatwaliddwa mu kkooti. Tewali alina obuyinza obwo. N'eddembe eryo eriteekebwa mu ssemateeka teri alina buyinza kuliyimiriza ne bwe kaba akaseera akatono. Teri. Mwe mujje mubabuuze. That's why that's your role as journalist. Ask Mr. Kavuma where he gets power from in the constitution to allow detention without trial. Jeno Kale Kaihula alagidde basajja be okusigala wano okumala ekiseera ekitali kigere.